nange oba sente digwire wa nange sente digwire wa Romandia nawe sente digwire wa What is a blow balam? Nyabo. Ate kachara kalungi bambi. Nyabo Gomala kikira nyabo mama muto wana. mbaire kwiduka nga nina byenjiro okugula akasente kemba okwida nako kago wandira ekiro wakagwire wera kenikuno Sokojje. Jangu. osulaze zaze sente Nuwala jangu. mbaire Mitwalo esatu. Ayi jangu. twale esatu Jangu. Kimbowa. Drive it. Ibo sokabire sokojje. omukyala nawe ali mu bizibu by'anoonya yange ndikunonya sente dange Esete meka. mitwalo esatu Kwata. Sagala balance. ekyo kikyoguze ettaka lyetutokuta Ettaka lituva okukwatako. neyaziza se Sagala balance. taata bagenda tusengula Temulina kubona. bagenda tusengula Obadde ki? tujja wale nfune kikyenyi kuwe balance Toleeta balance. taata musabe balance Sagala balance. nange webale Nkale mama. ova kuntaasa Nkale mama. onzaire niwe baba Ete munaye. niwe mama Oh. niwe dada Amen. niwe owokukyalo kino kyonanyina niwe pulezidenti Ayina okukwasika ntabuba. Nkale munange. Obulamu bugamba ki? obulamu bulungi N'obonaabona abakyala nga mwabanyire. Tolina kubonaabona ng'onoonya ate simanyi. era agasada agandi agakumbavu obeera gali kumbita ku bite nga gajja bujje Nga gajja abasiwaabo. Omukyala gakwolekera ku obakyala ky'ekintu ekisooka ye first priority. Ye first priority. Gy'olina okusooka okussaamu ekitiibwa eky'omugundu. Tokkiriza kubonaabona. Ng'akutawanyawuza ki? Munange ng'owonye tala tugenda kusula owange oba ati obadde odde eno mbeera erikwegire olagawo era ova kundagana nga ndi kutya anti oyi munange nina mukuka ebizibuzibu olinamu ebizibu nina ebizibuzibu kati mbeera ndi kujja ku musawo wa kinansi nga kasente kano kendijja okwesaako transport omusawo wekinansi nange yantumye ebintu bingi ino nga byaki kale nina kale mbakobere tubuulire mutawaana ati omusawo omuganda nga gy'olagira ddala kumpi n'omusawo muganda omusawo ndi kujja mu isabo agenda okusaddaaka basaddaaka abantu ndi kujja mu isabo kale nina mukuka ebizibuzibu bitonotono biti buli mwana bwenzaala afa n'akafiwa abaana 12 buli musaada gwenenda kugwenambaala naye kalasi ngaafa ng'oyo baziika kale ebintu byange tibitegerekeka bizinesi zange dolona daawaawo kati just ndikwenda kujja ya musawo wa kinansi lwakubanga alina ekintu kyeyansabye nga tisobola kukikola kikukigemaganya yabeera ansabye mutwe ogw'omusajja omuzeeyi ng'alina envi n'ensawo bona sirika yabeera ansabye omutwe ogwakasaada akatono nga kaddugavu nga kairugavu ate nga kakaire era owoova okwida wanamba nebaza mukama katonda yansaba n'omutwe ogw'omwana nga badde ngamba kyebadde ngamba nyabo kyebadde ngamba nti akasente kange Kimbowa zongo gyakasatu badde ngamba akasente linda bannange nyabo kiki bannago abantu mukyayambika kabali kiki akasente mwekwanya sebo olikwera kulaganga wolina sente nyo oba tole bwetaano mboli kumpaaku banzirizeeyo ebiri omutabani wabaleka kuwali nkuliza balasi wadema
Mpa balansi wange. Sagala bintu bya kumanya. Mpa balansi wange. Hey! Bandikulabwire. Musada mukulu. Eyameremu. Buli katundu bandikulabwire. Omuntu gwali kusaba sente tiimu wangu. Munira toyogera. Kanulabuka ne wa maiso ofiirire mu maani okitegeere baba. Gwe togenda kummanyira gwe. Togenda kummanyira. Bamanyira dda. Gwe togenda kummanyira nze n'okukankanga n'ebitamu tamu. Gomanyi omanya Lindako Kimbowa. Anyize akubye bina banange mu ntaasa nsita. Okulala otulidde omusolo. Banange mu ntaasa. Lindako Lindako. Onyize. Oh, no.